Mushambada. Oh, munange. Ngaba passport office bagamba. Nti ejo abasirikale okukwata mu nsawo bakijjewo. Ai katonda wangu sambada. Mbo bakyekinga. Bakuba muli ebipali. Owa amagalo gonaga jude ebipali. Nze nakulaba gamba tomuntu takwata mu nsawo yo. Nga tuyomba n'okuyomba kumwana najja ku ssomero n'akwata mu nsawo yo oba ey'empale oba eya yunifoomu yo n'akwatamu nga bagamba akukuba ebipali kati abasirikale badde baafuna omukisa ogutukuba ebipali amaaso amagalo mu nsawo zaffe mbwakeberamu ebikyamu mushamba daba abasirikale uba passport office banange mbu waliwo yabadde yakute musawo yolinga mulimu omusota wali gubuluvye mama nyabo kale katonda yebale ekintu ekyo kibadde kinnuma nze nga kinnuma buli lunaku nga njagala okukyogerako kati omuntu najjeri amagalo g'ebipali n'abyatika mu nsawo yo amazima ga Katonda mbu akeberamu wakwa atawo obusirikale bulina ebipali babeerawo tebalina sente babawo omusaala butini okaba Katonda wange weebale kaakati nno Nabasi wona wali abasirikale ekintu ekyo kyetaaga kikolebwa ekintu ekyo kiruma. Waakiri abasirikale abakyekinga abantu bafuna akuuma. Akuuma ako nga kateekamu so si magalo ge mu nsawo yange. Oli. Katonda yeebale. Ekyo kyetaaga kikolebwe wonna. Awali abasirikale. Abakebera tokwata mu nsawo yange ekintu ekyo kinnuma bulijjo. Ayi Katonda wange osambada, osakuna, osasuna, osabbina. N'ekyo kigonjoolwe. Abafirika tulina okubeera civilized. Wake up. Tokwata mu nsawo yange, mansamu amagalo. Wekiri ngamba nti jjamu byonna byonna, mbyeggiremu n'engalo zange mbyezigizeemu. Kya ekyo kya nnono. Omuntu okwata mu nsawo yo abamu bateekamu amagalo g'ebipali ne bakuba ebipali gy'ogenda okufuna ssente n'otazifuna. Katonda.